washanga nabade mu kugende simbi embalala nene ku Kampala sa wasatu kicho nanamutegeza inadiba ekiwalo ebyo kitugambye nti olw'okuba waliwo empuliziganya osobola okutuuka ekiro olw'empuliziganya n'omukwira mu advance te kulwokuna tujja tukimbula no ssaawa bbiri ez'ekiro tuuke munaana ogw'ekiro ekiro kinabuzi kubanga aba ategedde naye olw'okuba nti edda tewabanga mpuliziganya kiti ekyo tewali tewali mpuliziganya nga mba muli awo omuntu atuuse naye kati olw'okuba nti twogedde ku mpuliziganya naye bannange empuliziganya y'emirembe gino eba nnungi nnyo nga bantu tetunabawoowa buli kanaku bawuliziganya naye kati tetumala obawoowa ng'etandika okuseeberera tayimu etuuka nga munnamuwandikira meseji nemala wiiki nga tagirabanga naye nga omukyala we gy'ali eka bw'asula naye ku buliri ebyo tobikolanga mwanange naatunulira missed calls ziriko 8 kuliko ey'omukyala omusanvu n'aguddamu eyo n'atagiddamu ngutelina makulu bwe batalina makulu bamuleeta kukola kyawe ekiraga nti alina amakulu wagenda ne bakuseera n'okukuseera ne bakusaba n'enti n'esukaali ne gomesi ne kanzu n'obitetenkanya mu banno mu bumiitingi kubanga omuntu oyo mulabyemu amakulu toddi tokolanga ekyobulyaza amaanya n'olaba misitikoli y'omukyalawo eka n'otagiddamu addamu zonna eyo n'agireka waki ebirina okusooka ebirina okusooka era ekimu kubiraga nti oli wampisa era oyisa bulungi omuntu weeka misitikoli ye kulaba nti ogifunira akadde n'obako woginyiga oba kirifunirwa mu ka meeting odde wabbali oba mwezi ka meseji nti ndiko mu meeting sijja kusobola kukwata simu niye abasinga mbu tayina makulu nonya sente ngonziza mwezi atubedda gye ndi eka kati aŋŋamba ki era mu bimu ku bireeso emizogooba n'obufumbo bw'omulembe guno poor communication mbi nnyo naye wali nga bakyali mu kwogerezeganya oba alabe banakkiza omuwoowa oba taata anaagaana oba kiki nga osobola okumala olunaku ye ng'ogirabako n'otagiddamu naye olumala oba woowa khalas ofuuse kasasiro communication ey'omulembe guno ya speed nawe oteekeddwa okuba na speed naddala ku balo k'omukyalawo insha allah allah jatira mbaraka nam wangi ebbanga omwami amateeka g'obusiraamu oweekitiibwa Umar ibn al-Khattab lye yayisa lyandibadde amala ng'anyigiriza nnyo myezi 4 so si myaka 6 myaka 8 taddanga twamuwa omwana waffe omuwala ng'ava ku siniya 4 n'abeera naye emyezi 3 n'agenda emyaka 6 obwo butemu bwennyini emyezi 4 gimala nagyo gyennyini aba situations ennyo aba situations wabuli ekiri mu kano twamumuwa wa siniya 4 nabira nayo emyezi 4 n'agenda emyaka 6 naye ate yeeri alina awe wali obuzibu yeeri akola ki alina omukyala era n'abaana gye bali sangawa n'emisango kati emyaka gigenda sinazaala ndi myaka 8 mu bufumbo naye sina na bebi dededededede nam waaleikum salaam nziwoteeka kamera mu nyumba yange nga nanyenda safaari abuuzira nti akizi woteeka kamera mu nyumba ye ng'agenda safaari bwe kiba nga waliwo okwekengera bwe kiba nga waliwo emize gye weekengedde oba tuwali emize gye weekengera toteekamu naye nnonga emize gyonna gy'ogenda okwekengera kano nako tukankagyewo emize gy'ogenda okwekengera mu munno giba mugwe kennyini gwe sooka weetereeze gwemu emize bonna bagikuweddemu noli gijja kumuggwamu inna allaha la yadhulimu nnaasa shaia allah tali azamanya kantu konna ku mwana adamu walakina nnaasa anfusahum yadhulimun fe tuyali azamanya tukiddamu lunye era tukiddinga n'enfunda nga tunaakusoberera simu ya mukyalo tinkula ebirimu byakwese
soko tingule iyo bulwo bilabamu manyane iyi mu ebiri kati soko kirininge iyo bono jikirininge iyo nam neyo lijja kuba kiri singo jikirininge iyo ne sigala nga nchafu totegana kuteka mu kamera Allah jamu kusulako kubanga nabi atugamba sallallahu alayhi wa sallama ifu taifu nisaikum basajja mwe mubene nsa mwe mubutambuze bwe munachikola ni bashala bajja kubivamu bajja kuba nsa niye agala atambule mulimo abawala bawereze mmere bananka nankani bananka nwanu ba secretary ba office messenger bonna batabale atenge kamu kambwe kumuchala bakulimba bolaba angango ine yotalira joyetolira tolire wa haram manyane munne weka ne yakirina tega nanga kubuza kubanga ibyo Allah bikola bwa mupire iba emu kwemu so si satu zero emu kuki kwemu era singo omu ebanaye nabyo tugamba sallallahu alayhi wa sallama tifadhu hadis je sembera fadhu faru bi dhati dini taribat yadaka ubango nonyo mchala fubanga nyofu no we dini oja kuona bingi kubanga no mchala ya sokole sebizi sokola tuli mutambuze ina atambula na kuletira okunawo kukuba goro zisoro kubanga zibya emuko emu ila tuwa ito nabiko kubavumu kaba saba kwa hizi wa dawa balunji nga hita naa kuwasa nga musajia mukaka ulua wasa ata nareko kwezi ilu kata hati dhulia wa dekareko na hiti kumbe ya guyale seka wala mabanja unuainoga sasura sibi ya kusama mchala kwa atambula na uja kutambula gubo utambula na uja kutambula na hizi ngo mwa atambulu muna agana tuwita ka kamera Allah jamu kula gabla ziti ah munno go wesi go mulapi uyu ngo ina kubiyo bilala nnyo muzi oh mama Kasim uwa nokola wo ki muloji go nale seka olina mtawulo akula gabla zi tuweta ka kopo boda mungoberere ombulire walaze okweka kamera munaka okamusiringo tayo ka kamera eshiretira abantu okuteka mu kamera obo obuntu ebutyo yike nnyinyi abamubi kati hadi ndo wiwe ayola kwatira kuba no ategatega ku kamera gusoka wetereze bonetereza cha bidere kete ifu taifu nisaikum ona kuroli funesa ni mjaja jazifuna na wa alaikum salam Sitina kugamba kundi tishiba kirungi omukyala kukubira simu n'ogano gikwata. Zibadde nyola ku missed calls. Obadde ku mu meeting. Siwe rusirika. Maliriza ngo kujja simu n'okola missed calls kuliko 12. Kuliko 10 n'emu za mikwano gye ya mukyala. Addamu zino zonna 10 n'emu nazi kubeeta gifaako. Kimbadde njogerako ti ate eno gyayino sookerako. Ate gyasoose okubuuka. Fena tufuna amasimu ne tumisinga calls. Esimu z'abantu basatu zeze nsookerako abakadde ebisinza giisaako maaso ne bwe zibanga ziriko 15 akuliko eyo omukadde gye nsooka nekuddako omukyala nekuddako omukama wange ansasula omwezi awo bwe mba mala ebiranga ndikangenda mu ebyo naye nze mbadde esiyandisimbye ku simu ey'omukyala ey'omukadde oba teriimu ne mukama wange endala nyingi nnyo mulimu ey'omukyala gye nsooka Nyo kumunye kulibali ya zamanyo. Bubira nubwe itavu, Allah isi za kuyo mchala na kutereza burunji. Nufu na kutulo. Ni ya bantu wa mwala banga mchala wumu gugu ugumu menya. Hamutu nida buwati na mwenye imbwa. Taina chakura wa mgugu gugu ugumu menya kumenya. Ala banga badeni. Na yenge mimo ya kukulida kubu kule za gezave wa mwezi gumula be. Ujo tege na nitaba nko badeni, gwe badeni kuye. Bakuli mimo mingi nyo. Jasi okumuli naku nyanga taliwe wakawa watabuka. Na hebi sile hebi singa, fabasi nga tulaba badeni. Wanda lita wacha, maji dene sinisa ngezibu wawo, nandi badeni na saving, nene zimba mwa maka, nizu nazigwira kono, chirungi nywezi mugwere ku, kubanga anawa inabia korela. Ngataba kubawo wawo uliyawo bihithi nilawa nibijewa. Ebi vya kusanyusa, taba kubawo wadu na bijewa. Situli mutambuze, tuli musegu, tuli mukaba. Wadona koloti.
Nya abantu alabange just for granted. Aba abantu bavunanyizwa nnyo. Allah bali tambulamu bwaffe balina roro nene nnyo nnyo. Naddala ku muntu agala okukola obulungi ibada. Naddala ku muntu agala okukola obulungi ibada. Salozi sale bulungi, tulosome Qur'ani bulungi, osome bulungi adhikari. Ate oyo omuntu gw'otandikira omutima ne guba mu kifo kimu. Eri haditha egamba nga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti ghusulu yaumul juma wajibun ala kulli muhtarimi. Olunaaba lw'olunaku lw'ejjuma lukakata ku buli muntu yenna yeeroterera. Lukakata. Yali ayogera ku bantu abantu aba agenda okusala ejjuma asooka abeere n'oweweeka. Kubanga bw'obeera n'oweweeka oteekeddwa okunaaba janaba eba wajibu. Lwaki ogende mu ibada nga omutima guli wamu? Si kulwa ng'otuuka mu juma ebirowoozo biteeka okutambula. Naye baayogerako bali baagamba baali bawa ejjuma obudde obungi. Vva ku bano bwe bagamba fe abajja nga ne kutuba etandise si beebo. Oli baagendanga mu juma ng'ebula essaawa ttaano, ebula essaawa mukaaga, ejjuma bagyaziire. Naakola ibada z'okuva ku makya paka lwe banaasoma kutuba. Si kulwa ng'adde atuddeawo yazze kusoma juzuzi ettaano mukaaga eza Qur'an n'afuna body reactions. Ebirowoozo ne bitandika okugenda. Asooka abeere ne munne anaabe kubanga kasita obeera n'owuwo okunaaba kuba kufuuse wajibun. Kyavaga nti olunaaba lw'ejjuma lukakata ku buli eyeeroterera. Naam. Onaabuuza Sheikh Seeka. Wangi? Abuuza. Mukyala wange mushiriku. Nakiraba oluvannyuma nga kirabika bavudde waka. Njagala kumuta mu magezi kubanga mubulirize akabanga. Agamba nti omukyala we mushiriku yakiraba luvannyuma ng'ate bulabika buvudde wala. Ayagala kumuta nedda. Kisaana n'ogenda mu bamasheikhi n'omukyala ne mutuula mu nsonga ezo. Ekyokumuta tosuka kirowoozaako. Agamba mubulirira ebbanga neewagaanya okubaawo enjawulo. Soko gende mu bamasheikhi onyonyole naye annyonnyole bamasheikhi bajja kukuyamba. Ekyokumuta soko okiveeko kubanga bw'ona omuta tajjira kuva ku shiriki. Ate Allah ayagala abantu bave ku shiriki. Okumutaako tekumujja ku shiriki. Ekyo kimu ekyokubiri abantu bagenda boogera kukuta omukyala olw'okuba ne zambi lyakola. N'atamanya nti omukyala agenda n'abaana nabo nabayigiriza ezambi lyerimu. Gwe n'osigala wekka nga weesevinze ovuddeyo niye agenze ye n'abaana baffe basatu. Ekyo kirowoozangaku. Naddala abo bwe muwulira nti omukyala nze namukyusa. Yali Helen ne mukyusa nafuka Halima tiweebale. Naye kati ambonyaabonya tulina abaana basatu mutadde naye agaanidde abaana bange weebale. W'omuteera wasookerewo kulutadda oyo omu n'abaana baffe basatu. Bw'ovuddeyo bwogu tufiiriddwa piisi nnya. Omukyala n'abaana baffe bameka? Oyo tebamuta faafaagana naye. Ng'olekawo ab'omumadalasa, n'olekawo ba Aisha bali mizikiti, n'olekawo ba Asma bali masomero, abasomero mu Islamic ne Qur'an bazimanyi, n'ogera ne Helen. Kati guma kubanga olina okusevinga bantu banna baveeyo eri. W'omuteera adda mu ddiini ye ate abaana bagenda nabo. Kizibu nnyo wano waffe okujja omwana ku mukyala. Kizibu. Era bw'osanga mu bukulu agamba nti kitaffe yali akyusa maama waffe. Bwe baayawukana maama waffe n'agenda naffe kati ffe tusoma eddiini ya maama. Mu bukulu bwano batugamba taata mu musiraamu ne twagala tudde naye nga waddika tukitegeera. Abavubuka abalina omuzannyo ye nti omukyala omuwala tali musiraamu yamulabikidde obulungi ye gw'asiimye nja mumusiraamu lamanya oyo tebamuta. Kubanga abaana. Abaana baffe bonna bagenda kulutadda. Guma gwe wayingira mu kinya ekyo kati gumirayo. Tuli ffenna? N'ebyo omukyala mushiriku n'ebisabuliri waabwe mu luggya kakati bagende eyo nankani kati ate njala kumuta agende n'abaana. Nti ate abaana nja bamuggyako. Wano okwogera nti nja kumuta byanguwa tayimu etuuka nti abaana sita baana bange. Mukazi ng'agaa. Bwe mugenda mu mateeka abaana babateeka. Myaka emeka? Tewali yaweza za
gabira ne mama abo kati ndi mukulu bagandi abaana ba muzaabo ti ate nga kyanti omukyalo tokimanyi yali yakyusa mukyusa ate ne baawukana tubalina wano abasajja bakulu ne mugwanga nga bakitiibwa nnyo naye akugamba kimu nti taata yali yakyusa maama bwe baayawukana fe nsigira ne maama esuma eddiini yanyu mu bukulu eno ne batugamba kitamwe musiramu ne tuuka tugezaako okudda naye nga nebye badda nabo bitunulira tebitegerekeka ali mu mwenge ali mu bidongo ebintu abiguddemu mu bukulu ensonga eza kwegendereza na وعليكم السلام eyo mchala atagenda mu mbeera ze za mwezi atenga simu zito erin ezennaku bulamazani tazisi asiba batasiba amakulu waliwo bakyala nga tibagenda mu mbeera zaabwe za mwezi oluusi lwakuba nti agenze mu lubuto oluusi lwakuba akuze oba oluusi lwakirwadde era allah abogerako mu surati talaq wa ulatu lahmalu ajaluhunna yabana hamlahum ayina gyetandikira emabega tewali akwatako quran mu surati talaq ayogera ku bakyala abagenda mu mbeera zaabwe ez'omwezi n'abatagenda mu mbeera waliwo abatagenda mu mbeera zaabwe ez'omwezi lwa buto wallati yahidna min almahid min nisaikum in irtabitum fa iddatuhunna thalathatu ashhuri wallai lam yahidn wallai lam yahidn abayogera ku bakyala abatanagenda mu mbeera za mwezi abogera ko mu surati talaq barakallahu fik abakyala batagenda mu mbeera za mwezi kiva ekimu ku bisatu ayinza okuba muto kati aba yafumbirwa atya nayinga n'obufumbo nga tanagenda mu mbeera za mwezi gye bali naddala mu nsi ezirina esino ezinyogoga ennyo balwawo nabanga mukazi yenna buli kimu afuuse mukazi mukulu nga tanagenda mu mbeera za mwezi kubanga allah yakola weedha eyo erina akakwati n'obulamu bwaffe abawangalira mu nsi eza suno bakeerebwa abawangalira mu nsi eza desert ezookya nga sigiri banguwa nnyo myaka 10-11 ng'alina omukwano oyinza okukoza bagumutendesa ediguno ku myaka 10-11 eyo mbawarabu ate kati ffe abalina ensi teyokya tenyogoga ffe tuli wakati wa myaka 13-14 mbazungu eyo ayinza okugenda 18 nga tanagenda mu mbeera za mwezi kati abamu bakyala ayinza okuba nga tagenda mu mbeera ze za mwezi lwa buto abalala lwa bukadde nga yingidde mu menopause abalala lwa kirwadde kati adde abuuza nti atagenda mu mwezi ogwalamanzaani ezo ennaku yazibuuka nedda tayimiriza kubanga ate talina kimugana kusiiba talina kimugana kusaala ye tayimiriza agenda bugenzi mu maaso n'okukola ibaada kubanga talina kimugana ayinza okuba tanagendamu lwa myaka nti muto oba atagendamu lwakuba emyaka giyiseeko etalyamu kuba talina kisonyisa kulya mu ramadan emisana n'essola taziyimiriza naamu wangi gibadde ki emikyala gya emiteeko egy'abakyala abagaanibwa okuwasa ogwo musomo mulamba mu aya egaa nti hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatu lakhi wa banatu lukhti wabwe tugendawo tuba tutaga 2 hours naye emiteeko gy'abakyala abatawasibwa giri esatu abakyala botawasa nga bokiri haramu bawasa giri esatu waliwo almuharamatu lmuabada binasab waliwo abalharamu abadan olwomusaayi
era bakulembeza mu aya hurrimat alaykum ummahatukum tuwasa mamaw lwa musayi wa banatukum nimwala otomuwasa lwa musayi wa akhawatukum nisista otomuwasa lwa musayi kati asose kumenya ba musayi kati ogwo muteko al muharramatul muabada bin nasab al haram abadan abada lwa musayi omuteko gwo kubiri al muharramatul muabada bis sabab walwa bal haram ruin songa sabab sababu gani si sabab al muharramatul muabada bisababi tawezo muwasa nesiru amusayi te walwe songeza gwao kati asokera dala ummahati azwajikum nazalau toli muwasa abadan abadan tokirizibwa tashibechi Ule nisongeza kula chi? Songa chi ya guwa wawo. Uwasa muwalawi. Uyabafu se haramu abadan abadan. Na yebi sabab sibi nasab. Uwisi wa musayi wa nisonga. Wa akhawatukum mina rabaa. Niba sistema mkuyonka. Nga mwayonka kubele limu. Edda walinga ukuyonsa. Nga waba bachala bayonsa. Abani. Edda sibili mchi ya yonsa anga. Kati singa mwasisinkana kewo mukyalo omweyo wansi mu kafunda nsimanyi kimombasa n'abayonsaako oyo ne tumuwasa naye kiki nsonga twayoka kubereri ki so si musayi abo nabo bawerako al muharramatu al muabada bin nasab nga wal haramu oluhi nsonga ezagwawo wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin ni mujana nyina bagenda okuwasa omukyala nga yazaliyo dda abaana be n'omuwasa oba oli awo basinyafu sinya 6 bazi okuwummula abakazi bakulu bwe bati haramu tubawasaabo lwa nsonga ki anti owasa mama waabwe abo si ba musaayi naye baki wawasa mama waabwe katukyakkirizibwa kuwasa ati bano baana babafuse baana bo babafuse baana bo nga si ba musaayi ba nsonga abatibaba wasa era ensobi zibeera mu maka mangi naddala bano bavuka batagala kukola afuna hajjati olwokuba alina ssente nyingi nnyo nga muwoowa kati abo bali awo abaana batandisa okujja okuwummula osanga maama yumba ne bawala bayala kubakuba temutulanga mu ddiro nga kitamu waali kumbi maama yekengedde entalo ne zibeera ewaka kakana nga tebakyawummulira waka abaana balemesezza okwegazanyiza mu maka gewaabwe hajati akwekengera weke nyinyini tuli mwangu kati abaana benyini ne basanze obuzibu tuli fenna kati ensonga eyo abal haram omugamba gwe nti bano bana banki sikkirizibwa abadan abadan ensiuna ne bwefa n'osigala ono oyo omuwala tomuwasa kubanga mwana wo naye mwana wo lwa nsonga wa sababu si wa nasabu nasabu gwe musaayi sababu ebyagwawo kati omuteeko gwokusatu al muharramatu al muaqqata muaqqata kiva mu waqt aba haramu bakaseera abo be baliko obuzibu nga sisita wa mukyala wo oyo al haramu muwasa niyo bwa haramu bwe bwakaseera singa onaafa omuwasa era abo tokkirizibwa musemberera wadde otula naye ku dayiningi muli ekyemisa ne ekyeggulo wadde otula naye mu motoka babiri wadde omukwata mu ngalo wadde haaga mulamu wo bino nno byonna nga bwe tubyogera ne kusaidya abakyala bwebiri tafumbirwa sezaala we tafumbirwa ebiseera ebisinga mulamu oyo nabbi yamussaako n'essira anookuba tubunaami radiyallahu anhu qaala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والدخول على النساء فقام رجل من الأنصار فقال يا رسول الله أرأيت الحم قال الحم الموت رواه البخاري ومسلم أكبر بن عامر من مدينة أتني مزابل مدرس للنبي صلى الله عليه وسلم نبي وزنيو حسين بريرا مرامو nabiwaza nnyo okuyingira mu bifo omutudde abakyala iyaakum wadukhula ala nisa mbeewaza mujja kuseerera
ojagwa mu zambi katumu wali mudarasa na ibirira muna madina faqama rajulu min al ansar namuga nti olabo ti ate mulamu wange naga nti al mautu oyo mubi nyolumbe lwaki nabi yamuga nti yatugana nti olumbe abantu bagayala nnyo ku mulamu olukwa mbwa lwembera zo Luganda kumbe shaitan ojiwo mukisa muizira subwo bamta muizira subwa ojo mutero mukisoti mubanga ngagukozesa era abantu bangi bagudde mu nsobi ne balamu baabwe kubisagiramu tuli wano ne mulamu wange tutunyumya kulika kyayi ani yakugamba shaitani gogabira emikisa nga tatira kusula mikisa ya kozesa nnyo emikisa gyafunye oyo mube wala nnyo osanga n'abamu amuwahaga abamu amuyitadala mukyala weno bonna bakyala bange mujye ani yakugamba nti we tebamukwata mu ngalo tebamuwahaaga tebatula naye ku daini mulamu totulangana mulamu ku daining tosigalangana mulamu mu nyumba musuzo omuli agenze simanyi kuzaala simanyi agenze kuzika simanyi biki mu ddwaliro bagenda mulongoosa bagende bonna basikyogwe givemu onkubiranga akasimu nakutwala nekusuza mu ntebe zange eka watu ina wakusula naye nga tosuze na mulamu mu nju kubanga sheitani gyozannyirako kubanga shaitani gyozannyirako si mwangu tayino namikisa mulamu yatugambirawo sallallahu alaihi wasallam ati oyo mubi nnyo wabirawo okugayaala mbuolokwa waliwo embeera zaki ez'oluganda olwo ne wabawo okugayaala gayaala kati mu kugayaala awo shaitani watulivulira tutulamisanga awo twaliko ne sekakiti oyo musango gumu ngaakaana akola kafa akagwawo nga kakoze tiwaliwo omwana yazaala mumwana sisita wange omwana naye amwegaana tikati wadiwakiri akkirize nkimanye nkaaba amaziga gange gaggweyo bigwe naye ngaomuvuka ga nti aa brother wange yamuzaala musinze owulidde mukazi watungaga nti kisoboka nga mumanye ngambo era zitabula nezeetolola bwezi nezidda ziki kakati nizizo mvuke bali nimugamba nze nje musajja muno mbuulira nagamba nti wallahi imamu nabitabula naye wemugambira agenda kufa nabitabula byonna nze kenyini nze nyini mwana naye tukigezeza kukikuma nakkiriza nagamba bulaza akkirize nakkiriza naye si buwi naye nkitetenkanya ng'omuwalimu netwakubye twakkaanya nimuga kati mujja kudda we muti okikubbewo naye jamaani nakulabira amaziga naye oluvannyuma nagaa kati waliwo ebyakibitwakkanya besinze ebyomuntu ejja bijjayo byonna kati yakungulira emotoka singa abawuwe njagala bino ngulira emmotoka ngulira ennyumba ngulira enankanya ntwale ku hijja naye tumugamba nti ate kati wetunda kitula ng'omusajja omumazeeko ennyama bulijjo omukulu sanya nga si bituufu ti nze njamusonyiwa busonyi nja kumusaba nsonyiwe naye akusaba hijja naki nti anze sikola mwami nimugamba nimuzi ebbali nti kkiriza bwe binaba bwe biti omugulire emmoroka sita sente oziri nfanire mu hijja era naye bino ebimu bireeta wano ku mizina lwe baba bitukkiriza bannyini byo kubanga mbamu ebyokuyiga baba bitukkiriza bannyini byo kubanga tulina ebyama bingi n'ebimu babigandira nti ebyo bibyo tubyogeranga era mulimu ebyokuyiga bingi nnyo oluvannyuma omukyala n'aguma ne badde eka naye namugamba nti byonna bye twateesa byagenda okumpa bireeta wano nguwo emmoroka era kujja ku lipooti nga ekyapa ky'ennyumba mwegenda okwera ina kujja wano esente za hijja wanti tewali buzibu era mu woofiisi gaffe mubaamu ebyama bingi teekaawo bwe biggwayo nti kati atwale nnyo ebintu naye okusaagira ku mulamu bali betwogeddeko mu mateeka g'obusiraamu be bokka be tuwa engalo al muharramaatu al mu'abbada binnasab wal muharramaatu al mu'abbada bisababi be bokka bowa engalo ne haaga abasigale tetuba wangalo abalharaamu abadan abada olw'omusaayi abalharaamu abadan abada olw'ensonga bokkiriza okuwa engalo ne haaga abasigale kiri haramu mulamu bamugobye
mulamu mwami mulamu mchala bonna bakoze eki kwango ino mulamu ne mchala weka ina mulamu sibe guli ne bamukobedde mutamwangalo tamwahaga kiri haram era bwe kubana banwe kuli bwe kuli mahram ne Allah bwana Qur'an ina message eyo aye mu hurrimat alaykum ummahatukum bwana video mu yabisibwo mu aye eji bowe ngalo bota wangalo bowa haga bota wahaga bowa sa bali haramu wakasera yabiteka mu aye eji tuweza mbugundi ayimba message Qur'an ina message tunana nakwata ko wadde mu aye eji yateka mu amateka gafumbeke domu ngatwate nse gasi kambula mu otumbe kitabo kya page bibiri mu aye eji kati witaga message kikaa kyendala abatamivu simanyira banyubenjaga yibayimba ove ko ino deku yabanyubenjaga Qur'an aye eji yone bida bitwogera birimo yo aye atenga sinaki tujikoze nako nensenge kayoka adhan tujja kulira nensenge kayoka yasenka mu abantu abo gwe yasose lachi gwa soseza gwe yawe ekyo kulira chi wagwa tade mu kyo buli omu wali mu namba inesu lachi aliyawo kali no enkuti abavubuka abato tewesimbirizanga zambi lya bwenzi time yetuka nyagalo biveko nga tulaba woyita tubalabye yiko nga yabingira nga asaga mu myaka gye kibubuka akaddiye aye ya mani به نستعين وبعد أفوكا نابا ميبونا تكويزمي وجافيني جموي وبتيتان تالانغا زامبيريو ريو بتانبوزي
olugula ngaasaaga niyo nonyo okuluggala erukulema abamu basawo bye babanyula ti haji va mu kisaawe basikyo ojja kutuka omugongo naye nga adde akyali mu kisaawe ebamunyula bunyuzi abasawo abalala ssente zezibanyula nga zikoze eki ziweddewo zagaba abala bakubira bati mundabi wamu nalaba amannyo gawedde mu kamwa envi zimujjudde n'omugongo nti kati ani ananzikiriza nga nfananako yeti naga kanti tayalinge naye nga lwaki otuka ku leve ekyo nam عليكم السلام. Sheikh, what is the level of beauty in considering someone to marry? Because inshallah I want to marry a lady. She is religious and has morals and educated, but not so beautiful. But I have started loving her so much. Ebigendererwa mwambye n'otunulira ganawasa omukyala. Ebifuula omukyala okubeera nti nalulungi nebbi yabituwa biri bisatu sallallahu alaihi wasallama ebifuula omukyala okuba nti mulungi ekisookera ddala ddiini fafufaru bidhaati ddiini eddiini gyeva yenkana kasita omuntu emubaako aba mulungi kubanga eddiini ejja n'empisa ejja n'obugumiikiriza nga ssente zibuze ekyokubiri okuba nti omukyala asobola okuzaala ekyokusatu omukwano hadithi emu yayogerako kimu nti fafaru bidhaati ddiini talibati yadak esiyalisimbe kuwa eddiini ate hadisi endala n'agamba nti tazawaju lwaluuda lwaduuda fa inni mukathirun bikum lumam yauma alqiyama oba onoonya omukyalo w'okuwasa ebitendo ebirala ebibiri omukwano n'okuzaala nasobola okuzaala abaana bye bitendo bisatu nabbi byatugamba okutunulira ku nkyala sallallahu alaihi wasallam eri hadithi egamba ebina eya beauty jamal eyessente almal eya alhasab famire mwava yali abivumirira tabiwanangako yamenya ensonga nnya obulungi emaali famire mwava neddiini kati ate hadisi gyesembera bino n'abigoba aga nti fafufaru bidhaati ddiini biri biveeko esira ligende ku ki ku ddiini omukyala bulwaba neddiini beauty ejja yokka omukyala bulwabeera neddiini beauty ejja yokka omukyala bulwabeera neddiini ewaka bafuula nga bagagga naye nga temulina ate bwataba na ddiini newemba muzirina ayinza ozikwerabiza olwa tocha zakusaako ng'obugagga tebukugasa obeera mu birowoozo mu nnyanja y'ebirowoozo mubeera olwokuba talina ddiini omukyala omubalagavu nga talina ddiini n'obubalagavu obwerabira kuba tiwa singa nfuna amuntaasaako n'atwala ekyokoola mazeeko emirembe mazeeko ennyama jjukira nti mu kuwasa mu bimu bye tunoonya mirembe ate abo bannalulungi kaalaala gye basooka okumalawo ewaka aba beautiful kyasookerako okumalawo ewaka mu maka ago ng'atuuse gyemirembe gyonna n'agikujjako n'agikumalako kyava atulondera sallallahu alaihi wasallam ensonga mmeka satu ate nno bwogenda mu blog maram sheikh ibun hajar al asqalani yazisengeka bulungi mu kitabu kyekyo nezitandigana mu kitabu nikaha diini kuzaala mukwano full stop niya kayindo kayindo kalungi kakalangi nankani figa uhu abababeera n'ebyo ate babeera n'ebifo byebaagala okubeeramu ensi mulengeri nigwotuuza ewaka bangula ssente ensufu nga nakutuula waka kati genda naye munayabika emipiira beauty genda mugaso nanga abantu bafa nnyo beauty ate nga beauty kyekimu ku bintu ebigwawo amangu beauty egwawo mangu nnyo ekisooka ogimalawo kumutunulira nnyo buli wadde oza nti mulungi nnyo kubanga akuli walo mulabako bwalumu naye kati bamukuteeredde awo n'otandika omutunuulirabo oti kubanga omwana ddamu mu butonde bwe ekintu bakitunuulire nnyo kigwa valiyo ekitatandika okuba nakyo ennyo nekimusemberera nga kigwa valiyo nga kigwa kiki waliwo omwami tukula naye bamuyita Sadiki Juma
Masumbuko akolao radio palomu ya chief accountant wafi. Bamubuze ku kyalo gy'abeera nti gwe imam mukyeni okola naye nti singa tumubuuza ebibuuzo lagata banno tesuna budde bwe tetulina budde bwe aba mu ofiisi eri ngaakula ginaye nkula gyange tomubuulira nakumbuli sina budde kati nga libaga nti singa ebibuuzo byange byonna mbimalayo bulungi kasite ekintu kibeera awo ennyo ekigwa ki naam di omusajja wakkirizibwa okusomesa abakyala eddiini. Si kirungi era tekikubirizibwa mwami okusomesa bakyala olw'ebikemu kuba nti ebiwoneka. Olabira abantu basenera babigwamu ng'ate bakuli wala olwo bonna obasemberera. Wamala kubaawo obwetaavu. Wamala kubaawo obwetaavu nga tewali kyakikolera. Naye ekisingako obulungi kikutabasomesa. Tukubiza abavubuka bonna abanoonya irimu mu pulogulaamu z'olina okwesamba kusomesa bakyala. Emisomo gyonna kubanga bambagaako Quran al-Karim nedda n'emirala. Okujjako waliwo obwetaavu obw'olumu naye si kirungi kubanga si bitonde byangu ku shaitan. Fa inna qulubuhunna sari'atul mayalan. Emitima gyabwe giri sireepale basirira mangu. Kantu katono nnyo bwe kati aba yaseeredde dda. Omutima gw'omukyala gwatondebwa nga guseerera mangu. Mudakiika ntono nnyo nnyo bwe yalese eka batakyamujjukira. Era kyobula bo Allah yabakola ng'atasobola kuba n'abaami babiri. Kubanga ye omwami asobola kuba n'omukyala ono n'amuwa peace ne party mu mutima ng'atalina n'omulala naye alinamu party mu kifo kye kimu. Ye omukyala bwaba atadde focus kuwona abako ono. Byonna ekifugu nagukwasa ono ati. Kati basinga abadde atambule n'ajjala buno era gwateekawo buli nga mujjamu. Era ky'obula baba bafunye amubbako eka amubba ku mulimu eyo eneka bikyankanirawo. So ng'ate omwami asobola okuba ng'alina eyo naye ng'ate neokka wali oke. Obutonde bwekityo. Ye omwami asobola okuteekamu partition mu mutima. Yagamba nti Hafsa weka ali wano kati Maryamu ali wano. Iyo omukyala atakisobola bonna bye tugezezzaako kutula mu misango gyabwe ng'omukyala yafuna omwami ku mulimu omwami abirabira waka kwosha n'amakulu takisobola ye kulekamu babiri agati omukyala nti yabiranga bw'ati kyokka yeebuzaabuza agezaako kubikka taye tasobola kikontoling era omwami agamba nti there is something here watekituka wano waliwo ekibubwa bwe butonde bwabwe emitima bwe guba gukyuse guba gukoze eki gugenda gwonna luti. Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu hadithi ya Abdullahi ibn Umar radiallahu anhu atunyumiza nabbi yagenda mu bakyala n'abasomesa n'abakubiriza n'abagaba bangi nnyo ya mashara nisa tasaddaqna bwe bakyala mmwe mwitize nnyo okusaddaaka فإن كنا أكثر حطب جهنم kubanga mwe mugenda okusinga okubeera enku z'omuliro abakyala baatya ne batandika okusaddaaka emmali negwa mu nsawo ne batandika okugyako ebikomo eby'omuwendo n'oba mu bulago ku matume Bilaali n'alaba ng'emmaali esusse n'aggyako ekitambala n'akyalawo nga batidde naye yali agenze embakyala sallallahu alayhi wa sallam. Era si kingi tiyagenda ngayo nnyo. Afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayh. Kam baqi lissala? Kali. Nedda. Omusajja omusiraamu yeyisa atya mu maka? Ogwo muhadara. Lecture namba yeetaaga 3 hours. Naam. Omukyala yagenda mu family planning n'afunirayo ekikulukuto. Alamulwa atya era asaala. Omukyala abagenda mu kumira empeke ezeza family keering nezimukyata nezitaataganya system
naba nga tachafuna mbeera za kuyimirira oluberera bira mu mbeera ze za mwezi abafanagana ngali mbeera za mwezi bacha istihaba ekikulukutu asala n'ekyo kikadde kyaliko ne ku basahabiya ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallama abakyala baafunanga embeera ezo nga namala emyaka musanvu emyaka musanvu nga tavangako mu mbeera ezo mwali nabi namuyagira sallallahu alaihi wasallama abalengako nnaku ziyagendanga mu haidhi luli before nga kyali nomo tizabanga nnya buli mwezi zabalako zokka ye abalako mbali n'azisebbali tasaala weziggwako n'addamu n'asaala abalako mbali eti buli mwezi nagendangamu ennaku zange meka ttaano ngaazibalako ziggwako kubanga ye tayimiriza naye lwakuba omukyalo oyo ennamula yeye eya wuzu eyawukana abeera afuna wuzu buli swala ate akyusa obugoye bw'omunda bwonna kubanga tebuba mu wuzu tatereka wuzu teyamagiribe jasala isha tatereka wuzu abeera afuna wuzu buli swala ate afuna ku lasiti amakulu aba akyali mubisi nga yingira eswala kandi tajja gitereke oluva mu kadomola wali ku mazzi kati kama nti swala ayingira eswala tasobola kukuma naye kyo era nakyo yekiri mu baami kati nga imamu Malik bun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa inzala ye Madina mwaka gwa 93 hijiriya abasirikale abawadde ni b'ekkomera bamusamba samba naye abika akawago akatereka amazzi ag'omusajja bwe gamala okuwera ne gakuliza sayi mitwa wala fuluma n'ogenda emmanju kati ake kayabika nkulika katuli agagwamu ge gafuluma amakulu ng'abeera atonya nga takwetanywedde naye nga nsamba gere z'abamangereza mukomera naye oluvannyuma ate yajjuka ye kabaka w'okusomesa fiqhi yali myaka ate nga yakikadde naye nga ebintu by'ekisirikale tebivudde kati musajja omukulu myaka 8 osambasamba bwaki bwoto jamaa ate nabengako omusajja wa bulijjo alimu njalin omumanyi atakambikako naye bamusambasamba kyokka nga bamusamba babagee muntu ali mu musibe agina ova mukomera nga lwadde ekiro kibeta sulusul bahul kutonya kw'omusulo ye mukadde gwe basambye bamutanga imamu Malik bun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa era naye yafunanga wuzu ku lasiti n'akyusa yatekangawo ebigoyi omusulo gwe nga gutonnyo mu myaka egyo ne ku kitiibwa kye yayina imamu Malik nakati akyawaniridde umma ninnuuza nga bamutwala ku musibe lwa bibanja oba yabimukama munne nga byonna tekuliko neeki mutakkaanya lwa masala ne kabaka byayagala lwaki osomesa ebyo kabaka tabyagala so singu yali abbye ekibanja oba yabimukama munne oba waliwo sente zaabwe zamutankalanyeeko oba byagala kwesimbawo ku byabufuzi alina masala ge yayogera nga magulu nnyono tagaagala lwaki osomesa ebyo abantu labajeemya muteekeyo ate babatuma kumuteekayo bo bamusamba busambi naye ng'omusajja gwe basamba jamaani wa mugaso eri umma yatuwandikira ebitabo yatusomesa ebintu bingi nabaddeko mu ggwanga erimu nga twakamala yidi ng'oli enkaana za salaatu layidi lwaki e uganda basala fasi netutasaala wano wakati bannange tukoze tutya Uganda basala tusaale nimaga mujja kulya mu Ramadhani. Lwaki Uganda basala tufe tusaale enkeera ne babuuza ekibuuzo kimu ne banga nti tugenda kuddayo kuleeta muzannyo. Ne babuuza nti maga yutulisadde saawa mmeka 10 n'ekiika 10 e Uganda ya mmeka nti yeemu lwaki lwatuula wali n'olinda ye Uganda. Si teeka nti ibaada zonna mu nsi yonna tuna.